His Excellency yakera ku macha nagoba Mpuuga Bansereko ne batuogerera bingi nnyo Nsereko naimya n'agamba bamugamba okusayininga n'agamba nga nsayininga ntya waliwo wano omuntu omugezi asinga Mpuuga aba baana balina empisa embi omuntu n'ojja okukuba abakulembeze bonna abalina omuzinzi bonna bakubye mu Buganda bonna balese kutaka Seggona nkulabye oli mu kubyabyatala ku kitebe ng'oli mu musango gwa Kibalama gwe Seggona w'ebyabyatazolooza tetukumanyi ezenkwe z'emmengo ezemwalyamu Kiwanuka beni Kiwanuka mu nkaaga muwemeka temujja zitulyamu nkulaba notambuza weebibiina zooti oba oli ebisiyaga wena mbuno weebiguza Seggona okakasa olina kaadi y'oku kitebe awo mutunoonyaako entondo munnaye nga bagenda bakola alliance ani naani Mpuuga n'Ensereko Nsereko yatuvumaavuma dda yagamba tetulina magezi Mpuuga tumulwanyisa Mpuuga musajja mulungi Mpuuga yasinga era olunaku lwe yagenda ewa Mpuuga baatuvuma bwe bati End of the road to the politics of deception. Politics w'ekikuumaza aweddewo. Abalonzi abeewandiisa ekisanja ekiwedde baali obukadde 18. Abaalonda bonna ewamu wa pulezidenti tebaawera miliyoni 10. Kitegeeza waliyo 8 ezikyalina bwe zibanja yeno third force mugikubireko mu ngalo. Tugikubidde engalo taata. We want value-driven politics. Politics ow'ensonga. Lambika ensonga bakanye nawo oba bagiwakanye. Ogaye nti ffe kutwogera bwe tuti ku bbeeyi y'amasannyalaze obadde ogamba otya. Nti emisolo eginyigiriza abantu ffe tugamba tuti obadde ogamba otya. Ffe kino tugamba kiti a contest of ideas, not a contest of who has better insults. Chovola bati buli bw'obatwala kataka k'obwongo nga batandika okukankana nga bawemula bogo naye tubeerinze ate tetubatya. Omuyimbi omu yayimba n'aga nti nali mmanyi Mukama bakolera ebinene baba banene. Kati njala mukiyige nti DFC ky'ekibiina kyokka ekisoose okwawukana ku bibiina ebivuganya. Mukimanye okuva n'olwaleero nti ffe gwe tuvuganya ye mwami Museveni y'ayina entebe. Atayina ntebe tetujja kukumalirako budde kubanga n'ebirowoozo tobiyina. You have no point, you have no cause, you have no ideas, you're empty. Oli mukalu. Omuntu asobola okujaguza nti waliwo akasikidde aliyeni sikiini ejjinja oyo aba mukalu mu mutwe era abaddebe. A few moments later, Nale Mpuuga at a legislative level. Si enamba Lujega. Kiki mutawaanya simanyi. Ebbanga ly'oweereza naye mu Parliament. Si wa Kibogwe. Era asobola okusengeka ensonga n'aziteekawo. Nze si kwongera muntu. Naye omuntu alwana n'amazima kibi nnyo. You can become your own enemy. Wamubuuzizaako n'omanya ensonga lwaki agenda bw'aliddamu okufuna essimu yange ajja kubalako ennyo. Ffe eky'obusiraamu bwakyogera. Ogambye omumazi ayatu gwe genda osome ku musajja gwe bayitanga Abululu. N'obusiraamu bwamwogerako ki? Bwamwogerako ki? Gwe genda bakati ebisigadde nja biku wafunangayo seeka n'omugamba nti Abululu. Abululu. Allah. Ati bw'olaba Ibirisi olengera Abululu wansi. mbu bw'ova kusita n'odda ku Mpuuga. Kale noonya babuuze ekiga nti man huwa al-Musailamatu al-Kadhdhab. Abululu. Kankiwandiike wano. Abululu yakola ki?
gwomanyi genda naawe osomeko mwe temwagala kusoma abulul oba musailamatul kadhab wandiika ekigambo musailamatul kadhab kakati abamusomesa nti kasiti otandika okufaanana nga musailamatul kadhab Allah oba wedde ensebe kutadde nnyo tubadde tubasuubira mu gavumenti ng'eggumidde eryani ng'okola ne Honorable Mathias Mpuuga kyekyandibadde kibi naye olwaleero si kigaana omukago oguvuddewo kalasi siwali siwabangawo mukago ekyo saa mukonjera namukyaliranga mukwano gwange era ne tubaako ensonga mubuuza nti ogenda kwesimbawo nti sijja kwesimbawo ku bwa pulezidenti emuganze nno nja kwesimbawo nti tujja kuwagira ekyogera mu kamwa ke wallahi jo ebigambo ebirala ne bikyuka tagenda mu katemba musailamatul kadhab kati gwe ogenze mu katemba kale ffe katukkirize kati naye katemba ye kamulabire ku lutimba kubanze nkubuuziza ffe bwe tuba tuli mu katemba bonga bwe bagamba bo baagala tugamba nti abaatuvuma nga beegasse simanyi oba ne pulezidenti Kyagulanyi amanyi nti bano abasajja basisinkana nako kati omu akuba munne naye nga yatugamba Mpuuga musajja wa munnabyabufuzi wa muzinzi tebayinza kumufiirwa mu Buganda ffe babi kati ate ye amusembeza sitaani agambye bw'ova ku sitaani odda ku Mpuuga nabagamba oyimiriranga mu mazima gayinza okulwawo naye gamala ne gatuuka omusipi gw'amazima gwegulwana olaba Nuupu erina ebyobufuzi bye yaleeta tebiina we byali bisomeddwa mu yunivasite zonna mu nsi yonna n'abantu batandise bisoma busomi bagenda bijja mu theories ez'enjawulo ezirisomesa emirembe egiriddawo naye ekyokulwanyisa kye balina kiri eki bayimirira ku mazima nti kibeera kya bulumi nnyo okukwata deputy president wo n'omuwaayo naye bw'aba avudde mu mazima mu bulumi obungi n'omuwumbawumba n'agaana n'omuwaayo gwe n'osigala mu mazima ne bagamba mbu nno mbwe ekyamutu kyaya simanyi no twamweraliikirira simanyi mbw amanyi nnyo oluzungu simanyi mbw ayambala nnyo kooti simanyi mbu no twamweraliikirira kati eyali amutembeeta yagamba siyinza kusayininga kuwaayo Mpuuga kubanga ne ssente z'omu palamenti yazitwala mu mateeka palamenti yaziyisa nga Mpuuga yasooka n'azeegaana nti tazikwatangako ze mwayisa lwaki yazeegaana ne mugana n'obidisikasinga mu palamenti okusooka temudisikasinga ŋŋambo kubanga mu palamenti tebibangamu bwe mwatuula nga tubakutte entege n'amagulu ne mugamba wamma nedda twaziyisa kati gwe agamba mbu Mpuuga mubi nnyo kwegamba Buganda yamuteekateeka ku yasikire sitaani kwegamba Ssaabasajja Kabaka yateekateeka omuntu mu Buganda n'amuwa ekitiibwa ky'oweekitiibwa ku myaka 21 nga muteekateeka ddire sitaani mu bigere Nsereko ovuma Kabaka Nsereko ovuma Kabaka Kabaka yateekateeka omuntu addirira sitaani Nsereko bannange oyambalanga omusite weetoofulumanga ennyumba n'otambula n'ogenda nga tosibye omusipi ogw'amazima baatokomoka omugamba Masaka wano baatuvuma video omukolo gwonna gwaggwera ku Nuupu ne Kyagulanyi Ssentamu you have no idea you have no what you have no the chair for us tugenda kwesimba ku Museveni yayina entebe gwe tugenda okujjako bonna tekuli yeesimbyewo gwe Nsereko nga ocha wala tulika gundi Mpuuga ye yakugaana okunoonya emikono Mpuuga ye yakugaana okunoonya emikono weesimbewo Mpuuga ye yakugaana okunominatinga mu ecological ye yakugaana okufuna ababaka ba palamenti bw'aba Mpuuga yakudisappointinze ku nsonga y'obwa pulezidenti ku bubaka bwa palamenti gundi osimbyewo bameka
kuba kansala osimbyewo bameka mu Kampala Central wobadde okiikirira olinawo structure olaba nze wira ali eno nyina structure ebunjakko basobola okuŋŋamba nti wira oli eyo naye ebuzaamya abanyarwanda batuttewo igwe mu Kampala Central osimbyewo bakandidenti bameka mu Kampala Central wobadde wokikiridde ebbanga lya myaka 15 oyinawo bakandidenti bameka ab'Ecological Party nawe gwe nyini nawe watusiba nkolobe gwe walamanyi mbojja kusiba mpuuga enkolobe mpuuga aleme kusiba nkolobe wabanaye nebannange Kyagulanyi olyokanga nojja olunaku lumu Kyagulanyi nja kuwabira okulwawo okujja senga wajja 2011 senga bino byonna tebiriwo okulwawo okwo kwatukola bubi laba abasajja betwali twesiga abagezi bannanga abasajja batuvumya abo naye ekirungi buli yatuvuma ayina ekibiina mpuuga ayina ekibiina Nsereka ayina ekibiina Munyagwa ayina ekibiina Bijirwa ayina ekibiina muli balungi nnyo ku YouTube muli balungi nnyo ku birediyo eyo ne musengeko ensonga kati oyo akoze bubi kati senga asoose n'akwata abantu kati ekyo kibiina kya Nuupu okiraba kisana oyo omusajja oyo Lubongoya byakola tabimanyi Lubongoya owuwe ali ku ballot paper sebo abamwe ani ali ku ballot paper omulembe gwammwe gwaweddeko 11 ogw'omwenda ye yalinga January 1st owa Africa kyagenza okubaawo ng'eggulu liggaddewo omulembe omukadde nga litandika omulembe omupya kyovulaba n'ennaku z'omwezi poliisi yagambye eri mu 2025 Museveni agamba ali mu 1925 era agenda kutufuga afunye ekisanja kya 1925 okutuuka 1930 ekyo kisanja kya myaka emeka 25 paka kwa 36 kwegamba ekisanja kya myaka 10 Neba naye Mukama Bannayuganda muwulire nga nvuddemu ebyo byonna mbadde njagala kubalaga engeri Mukama gy'alitulwanirira Museveni tetugenda kukkiriza kutufuga ng'owusse bwotyo bulijjo mbagamba Museveni bamusiba pampa nga muwakana Museveni feeling ze omubiri gwe tegukyafiringa nti kati njagala kufuka omubiri gwe tegubeera awo ne gumuwuliza nawulira nti nno ayagala kufuluma ayagala kupama byamuyitamu buyisi kyovulaba ayina okuba nga ayina pampa kati bamala batandika kuwulira kiwunya oba ne balaba obuswera nga bumwetalako ne bamugamba Mzeege jangweno tukukyuse pampa ne bw'aba ali awo ne bw'aba ayogera ogenda okulaba nga amenka ng'agira bw'ati nga bamutwala mu kimotoka nga bamukolako ng'akomawo nga gy'alimba the President of Republic of Nigeria. I was talking to the President of Republic of Nigeria. Baba balimba abeera alimba Museveni anywe mmindi naye akwata eryanda ly'omuliro bw'ati n'alijja mu ssigiri n'alikwata bw'ati ddijja wali n'aliteeka mu mmindi n'alinyiga bw'ati n'alyasa lyonna n'alimementulira ku taaba bw'ati omubiri gwe tegukyafiiringa nti nno eryanda lyokya ng'abadde anywa emmindi ye ey'okusamira eyo akwata bw'ati mu omuliro bw'ati n'akwata eryanda ne munyumyamu awo ng'alikutte bw'ati eryanda nga lijje wakati mu muliro n'aliteeka mu mmindi bw'ati n'alimementula bw'ati ku taaba oyo Museveni gw'olaba
omubiri tegukyamuwuliza nti ayagala kukola emirimu eminene oba emimpi. Oyo gwe mwagala atukulembere mukakasa ekirungi ekisanja kye kyaweddeko. Njagala olwaleero mutegeere kati twagala okumanya ani abadde atufugira mu mugongo gwa Museveni. Ani abadde atufugira mu mugongo gwa Museveni. Museveni ekisanja kye kyaweddeko. Aspirant abadde aspirant kati candidate kubanga bamunominatinze kati candidate si president. Akalulu kano kali wakati w'ekituufu n'amazima. Akalulu kano kali wakati w'ababbi ababba Uganda ne bannannyini Uganda. Akalulu kano kali wakati w'Abanyarwanda n'abana Uganda. Mu bulamu nali sirabangako famire y'Amayanja. Nali sirabangako famire y'Amayanja ng'eri defeated. Nalabyeko Mayanja famire ng'eri defeated. Ani yagirabyeko? Nalabyeko famire y'Amayanja ng'eri defeated. Oli nakkiriza nti bannange Mayanja famire eyo gy'olaba tekkiriza efightinga paka ku muntu asembayo. Naye Omunyarwanda yagikubye ku ttaka. Mama nnyabo. Wizo yalajanye n'agamba bannaye munyambe kamiliyoni nfa mujje munzijeko Omunyarwanda. Bwe wali otwala Omunyarwanda oyo watubuulira. Ekyo kye njagala tusooke tukikaanyeeko. Bwe wali owasa Omunyarwanda oyo watunnyonnyolako nti ogenda kuwasa Omunyarwanda oba waleeta buleesi Munyarwanda wo n'omuteeka wali. Ekyo nakyo twagala tukika. Bulijjo tubagamba bannange muve ku Banyarwanda nga muwakana. Muve ku Banyarwanda nga muwakana nga simulaba ali luddawo. Yagambye wowe maama munyambe kamiliyoni mulabanga bwe banzita munyambe munzijeko Omunyarwanda. Nedda tetuyingira mu nkayana za Munyarwanda wo. Twabagamba era nga bagamba bannange aleese eggaali. Bannange aleese eggaali y'Omunyarwanda nga simulaba ali. Ani amwinaawo okumpi amumpi. Ne mumuwana nga bwaleese ekiwala ekinyarwanda mujja biwulira ebinyarwanda temukuba ku simu yange. Saagala muntu akuba ku simu yange ng'Omunyarwanda amuwalabanya. Bwe tubagamba nga mugamba ffe tulina empisa embi. Ani alinawo Omunyarwanda bannange amumpeereze wano nga simulaba. Wowe maama munyambe Omunyarwanda anzita. Leka munoneeyo ku gundi eri. Nze sijja kayana namu. Mujja kakasa bulijjo bye tubagamba nti tetuli ba mitima mibi. Mulaba bampisa kamiyoni mujja munyambe mutwale Omunyarwanda. Banange mujja munyambe omukazi yantomera tanzijanjabanga kweyadde n'okugulu. Omukazi musanze omukazi kyankola omukazi anzita babifuluma ogende wammwe sando fuluma ogende wammwe sando fuluma ogende wammwe. Genda Bane mulaba kyendiko. Mulaba bampisa kamiyoni mujja munyambe mutwale Omunyarwanda. Banange mujja munyambe. Eyo family terajana. Eyo family terajana ebimalanga naye bino biga. Omukazi musanze mukubo omukazi kyankola omukazi anzita babifuluma ogende wammwe sando fuluma ogende wammwe. Eyo family terajana. Bw'olaba erajana eba eyagalwa buyambi. Olabe endoga kyendiko kamiyoni olaba kyendiko.
family sigiwuliranga ko ngeri defeated. Eyo ye byaye ebimalanga n'ebino biganye. Olaba wiza akola apiiro dagala mu ntaase. Mbushandula bayino gwo muze ne unyon one Pastor John Mulinde simanyi mbo Munyarwanda simanyi guni mbona bamuyitani Sheila Purity simanyi ye Sheila Purity Nicole Chandra Jennifer bayina ebyo mbu muka Pastor John Mulinde owasootya Chandra Purity. Kamiliyoni oleyo banzita. Twababuulira Abanyarwanda nga mulowooza tulimba. Olaba Mayanja family koza piru kakasa. Kuno okulonda kuli wakati w'Abanyarwanda n'Abannayuganda. Kuno okulonda kuli wakati w'abaagala okubba eggwanga Uganda n'Abannayuganda. Kuno okulonda kuli wakati wa generation. Kubanga jukira generation eri ey'emabega yabuutikirwa. Mujjukonna kuno nabagamba Museveni yagamba abantu be nti nze generation eyange nagifuga n'olwaleero ekyandi mu ngalo. Nammwe mufuge generation yammwe. Ngolagamba mbu batuwe ssente. Kwolo bali badiscussinga ku Teacher Lumbuye inze Pato n'abantu bonna abali ku internet ebiro ebyo. Era abamu ku bannaffe tebakyalabikako. Mujjukira live ezaaliwo 222 bali luddawa. Olowooza baasirika busirisi bwe batyo. Essimu zaabwe zayatika. Kubanga n'abamu essimu ze baali bayina bantu be baazibasonderanga ku live nti abange essimu yange egize ne bagizibasondera awo ku live. Nze nnyina essimu 3 zonna si zange. Zonna siinaako gye nagula. Zonna nga bwe nzikozesa siinaako gye nagula ku ssente yange. Ezaabwe zaabaaki. Kompyuta zaabwe zaafa. Era abamu ku bo kompyuta ezo bazifuna wano ku live nganze. Laptop yange mame yajingulira we Texas. Eno iPad eya YouTube eyajimpa we London. Ene ya WhatsApp eyajingulira we USA. Abo essimu zaabwe oba gadgets zaabwe zaabaaki. Zaabaaki. Olowooza bagenda bugenzi bwe batyo bakulimba. Museveni n'agamba omulembe ogwange nagufuga ogwammwe sikyagutegeera nammwe mukwate omulembe gwammwe. Era kyovula bammawu bonna bakuta abatadde mu kisawo. Bampuuga bonna abatadde mu kisawo. Bakena bonna abatadde mu kisawo. Bonna abatadde mu kisawo. Kuno okulonda kuli wakati w'omulembe. Omulembe gwaffe okweddiza eggwanga oba omulembe gw'abayaayo okututwalako eggwanga lyaffe. Wano mujjukire Museveni mu butongole olwaleero takyali pulezidenti. Kati oba kufaafagana n'abasajja bano bwe kuba kufa tufa omulundi gumu Uganda enunulwe. Museveni agambye ab'amagye bonna bagenda okudeployinga orders ziri bwenziti tebakuba abantu. Tewali kukuba abantu kubanga bagambye kamera zonna ziri mu Uganda. Ekisooka kati ensi eri dormant. Tewaliwo lutalo lutunuza nnyo nti oba simanyi Middle East simanyi biki simanyi Iran ekubye Israeli. No, kati ffe tuli e Uganda. Kamera zonna ziri Uganda. Abagambye temukuba. Tetwaze kukubwa, tetwaze kusibwa, tetwaze kulundwa, tetuli nte. Twagala freedom. Bo tebakoze procession. Tebakoze procession mu Kampala. Tebabikoze. Nedda tebabikoze.
agambye batutiisa olunaku olusooka fiya gye bagenda tuyingizaamu tutambuze kampeyini zonna. Bannayuganda enkya mulage Museveni nti eggwanga lyaffe lyakomawo 2021 twali tulwana ne zirize yagambye invisible barriers twazikuba ne tuzimalawo. Kati olwaleero tuli ku Museveni yennyini mu inner circle, kati twayingira tuli mu inner circle. Tuli mu inner circle. Sirimu bw'aba akuluma akusooka n'akusooka eno ebweru omubiri ne gufuukukafuukuuka eno n'okola ti n'otandika okusimanya embunu n'osekula entangawuuzi simanyi n'osekula kamulali ne weesiiga ne weetekako ebbumba ng'olwanyisa namusuna. N'omulwanyisa n'okola otya n'otekako bityubu simanyi biki olususu bw'oba weemyusa ne weemyusa n'obanga supiika wano wa bulaka wano wa lwedi olwo ng'omanya sirimu yakkuba obuwere. Sirimu bw'omala omulwanyisa eno yonna nakukulukusiza enviiri otaddeko wiigi okoze otya asirika n'ayingira munda n'akulya ebibumba n'akulya amawuggwe n'ofuna tibbi n'akulya ekibumba n'akulya ensigo bagenda okutuusa mu ddwaliro nga bagamba ono yafudde takyasobola. Bagenda okuddamu okusanga tunulanga Museveni. Sirimu yakulya munda. Museveni twamulya ebweru yonna 2021 ne tumumaliriza ne tumuyingira munda kati ebibumba bifu. Tuddiringa na Museveni personally kati tuli mu internal organs. Sibya kufuukula mubiri twagufuukula 2021 kati tuli ku bibumba tuli ku mutima tuli ku mawuggwe. Tewali kutugamba kigambo. Era nammwe muwulire olunaku lw'enkya bwe mugenda okulaga ab'ebyokwerinda kye mugenda obbalaga kye kigenda okusalawo kampeyini bwe zigenda otambula. I repeat. Kubanga nabo betegese mbu batutiise bye babatiisa mbwe emmamba. Bwe baba babatiisa n'emmamba todduka ng'oddeeri dduka ng'ogyerippako mugibeere kumpi wano. Ebyo ebya tiya gaasi mubakoleko saako. Temukkiriza musirikale bava mabega mumukole saako bwe muti. Temukkiriza musirikale bagoba kibinja no mumwetoolole bwe muti abeere mu saako wakati. Mumugambe jakaka kookolo mumukube ebifaananyi mutambule mugende kumulala. Bwe bakuba akakobe kati ya gaasa aka tetuva ku street. Tewali mmotoka kuva mu Nateete. Tewali mmotoka kuva mu tawuni wonna. Uganda yonna Museveni must go. Museveni si president talina obuyinza bwazeeyi wa Ssaabalamuzi. Winyidolo free all political prisoners. Kuba kati gwe president gwe Ssaabalamuzi. Twagala ba political prisoners baffe. Twagala Johnny Bosco Kibalama. Museveni bw'aba talina 18 missing people aba 2021 teri kulonda. Okimanyi wakyaliwo ttiimu tewali kulonda. Winyidolo twagala baana baffe. Museveni must go. Bwe tusula ku street ekireki weewawo Museveni abeera agenze. His Excellency mmwe bano abasajja twabakulembera wulira. Bagaana okubulira NUP oba banaginominating oba tebaginominating oba eyiseemu oba teyiseemu. His Excellency Kyagulanyi najja n'akola briefing, najja akola press conference ku kitebe ne yeerangirira nti ngenda kunominatinga nga 23 kunominatingibwa nga 23 era n'agamba tugenda kubeera ekatwe tubeere ne Nateete. Electoral Commission temugamba nga kigambo n'abakwekulayo ekyo mu matatu kyali kino okubawo master bwe ng'olina ddayi n'omusaba matatu olwo nga wamubaze naye ayinayo master n'amanya oli mu matatu n'akubawo eyiye Reef Sebo die warning game. Oyo ye politics wa matatu.
mu matatu okusaba empewo kyamagezi nnyo. Na president n'akwata ebifo 2 n'abisaba omulundi gumu, n'alaga n'olweko nominatinga nga kyayagala. Bali bamugambe nedda, toli wa lwakubiri, oli wa lwakusatu, kubanga baali bakimukwese ng'ayagala bamugambe nedda emikono gyo tuginnaggwa ategere wa waatuuse. Baali bakimukwese bakimukubirewo ku ssaawa esembayo. N'asaba ebifo 2 Katwe ne Nateete, nga bo bennyini balina oggwa mu mbi, kubanga ekifo ekimu baalireesaawo ebisango gundi ebisongasonga ne bakimulemesa. Kati ku bifo 2 alina otwalako kimu. Lifu matatu sebo kumbe omuyaya alina ddayi, nawe nojja ng'ogabattuka ddayi game, kubanga ebisenge by'amakolero ga waaka waabwe byonna twabyetooloola dda. Nakugamba Kyagulanyi Ssentamu afuna briefing ya ISO ne Semwayi everyday, olunaku nga bwe lwatambudde. Ne muŋŋamba mbu nno njubisa, ne mugamba walaana mutabani wa Katongola otujubisa, ogenda n'otujubisa. Wabula otutwaliriza ekyeyo Wire, otutwaliriza ekyeyo. Nze we sikulaba Seebaka, simanyi ogenda n'oyogera ne ndaba nga president agenda ekya mu ntebe. Oyina lwe watukuba layini awo mbu no president mbu naafuna briefing, gwe okiyita kukuba layini. Ripooti ebeera ku mmeeza ya Museveni buli lunaku, briefing y'ab'ebyokwerinda, Kyagulanyi Ssentamu agirinako kopi buli lunaku everyday. Wiikire ateekwa okufuna eggwanga bwe litambula. Awo waava n'abasaba empewo ne bajja nga bagabattukana, ebintu byonna ne babyasa. Politics gw'abazannya ate alina ekipya kyaleeta. Oba nkyogere bannange, oba nkyogere mba ngenda kyogera ng'ekintu kiŋŋamba, kale wiregeza okyogere. Ate nze nnyinza okyogera, mwenze nnyinza okyogera. Mweno musaaga nange munkwate bulungi. UPDF temwekwasa bannayuganda weebali, bannayuganda temwekwasa UPDF weeri. Ebbanga lye tukolaganye nabo tubawadde sigino, nabo ne batuwa sigino. Tubawadde sigino okakasa nti weetuli, nabo ne batuwa sigino tulaga nti nno weebali. Baatuuka n'okwekwata obusente bwabwe ne bagula certificate ku kitebe kya Nuupu. Ne bagula certificate ezi ey'aba commanders n'ey'aba other ranks, zonna ne bazigula ne baziteekayo, ne batugamba bannange ffe weetuli. Now twagala kati mu bikolwa wonna we muli stand by class 1. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekigambo ky'obulamu, tuwe ekigambo ky'Omukama, tusomese otuyigirize mu linnya lya Yesu. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Kiki ekyatuleeta mu mulembe gwaffe? Yesu yajja ku nsi olw'ensonga nga John bw'atusomesa mu John chapter 3, 1 John chapter 3 verse 7. Essula eyokusatu. Abaana abato, omuntu yenna tabatya, buli muntu yenna abeera mu ye takola kibi. Buli muntu yenna akola ekibi nga tamulabangako so tamutegeera. Abaana abato, omuntu yenna tabakyamyanga. Awo olunyo olw'omusanvu lwero. Abaana abato, younger generation of Uganda, omuntu yenna tabakyamyanga. Olunyiriri luno luli popular nnyo mu Bible, naddala mu baana aba Sunday school. Balutusomesanga mu Sunday school nga tetunaba kujja mu kanisa ennene. Abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga. Abantu abakulu oba bakyamye
bannayuganda mukiwulire omuntu yenna tabakyamyanga mu biro bino ebyokulonda n'abajja ku mulamwa ogw'okulonda okulondera future yammwe. Temukkiriza omuntu obbakyamya okubajja ku katonda wammwe. Temukkiriza omuntu obbakyamya okubajja ku buwangwa bwammwe n'ennono. Temukkiriza omuntu yenna okubakyamya. Bayibuli erina obuwangwa n'ennono ebuwagirira ddala. Ebyo abasumba bye bajja ne basinika ebinyo ne babasomesa mbu nno osobola okuwasa simanyi omwana simanyi mwannyoko. Simanyi osobola mbu okuwasa simanyi mbu nno omwana simanyi akoze biki. Mmwe muve mu busiru obwo. Bayibuli ekiririza ddala mu kalica ebyo tujja bisomako mu maaso eyo. Naye Bayibuli egambye nti omwana omuto omuntu yenna takukyamyanga. Akola obutuukirivu ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu. Yes. Akola ekibi wa setaani kubanga okuva ku lubereberye setaani akola ebibi. Akola obutuukirivu ye mutuukirivu. Akola obulungi ye mulungi. Akola ekibi nga wa setaani kubanga okuva olubereberye Museveni akola bubi. Akola bibi byereere. Olubereberye lw'okutandika kwa Museveni bwali butemu. Okunoonya kwa Museveni okunoonya obuyinza bwali butemu kwalikola bubi. Okutuula mu ntebe kwa Museveni gwali musaayi. Okubeerawo kw'entebe ya Museveni musaayi. Ne bwogezako mujjako era ayuwa musaayi. Bayibuli egambye okuva olubereberye setaani akola bubi. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa amalewo ebikolwa bya setaani. Setaani okuva olubereberye akola bubi, yakola bibi, azze akola bubi, n'olwaleero akola bubi, ne gye tulaga akola bubi. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa okumalawo ebikolwa bya setaani. Omulembe gwaffe tegwandisituse naye gwasituka ne gulabisibwa mu biro ebifaanana bwe biti mu by'obufuzi okumalawo ebikolwa bya Museveni. Omulembe gwaffe gwe gugenda okumalawo ekibbattaka mu Uganda yonna. Muve mugamba mbu nno Kyagulanyi Buganda ne Busoga. No, twagala teritole yonna. Twagala teritole yonna. Ebizibu bya Uganda okuggwaawo nga teritole yonna tugirina eri mu mikono gyaffe. Okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo. Okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo. Bwe mugamba Buganda yokka ne mugamba simanyi Busoga yokka. No, teritole ya Uganda eba tennaggwaayo. Twagala kyonna nga tukikutte nga tukisigudde okuva ku mirandira. Buli munnayuganda addeyo mu kibanja kye muve mu kampu. Abagiswa ettaka terigenda kuddamu kubumbulukuka. Bwe kiriba kyetaaga kusimba miti Uganda ffenna tujja kuteekawo olunaku nga lwakujja buduuda kusimba miti ne Pascala mu Uganda ffenna. Mu kifo ky'okutegeka nyegenyege tujja kutegeka okusimba emiti eyo ewammwe. Bwe kiriba kyetaagisa kusiiba na kusaba tugambe Mukama anyweze pata ez'ettaka ly'ebuduuda tugenda kukikola. Lwe mulitegeera nti Museveni yabadde abumbulula ettaka lyammwe. Eryo ettaka lyabumbulukuka mu myaka gyana, lyabumbulukuka mu 5, lyabumbulukuka mu 6, lyabumbulukuka mu 7, lyabumbulukuka mu 8. Why now? Bwe kiba kiri geographical tujja kitereeza. Bwe kiba kiri scientific tujja kitereeza. Bwe kiba kiri spiritual tujja kitereeza. Bwe kiba kiri nakyo tujja kitereeza. River Nyamwamba tujja mutereeza. Wakati tujja kuzimbawo ekiseminti ekinene okuva amazzi ago nga bwe gatambula omugga tugudayirekitinge bulungi nga ne bwe gubooga guyina we guyita emikwesese tujja gufuga tugukwasisa empisa wakati sente zonna tujja ziteekaawo. Lwe mugendo kakasa nti okuva oluberebere sitaani azze akola bubi. Omwana wa Katonda kye yava alabisibwa. Generation ya Yesu erabisibwa okujja. Enjigiriza ya Yesu erabisibwa okujja ngezze kumalawo ebikolwa bya sitaani. Ffe replacement ye ffe tujjawo ekibi ffe tuleeta ekirungi. Mwabali mu bizibu by'amataka
abali mu bizibu by'amalwaliro fe abali ku bizibu by'ekyeyo abaana bafe obutakuba kyeyo omulembe ogulabisibwa okumalawo ebikolwa bya sitaani gwe guno. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani kubanga okuva olubereberye sitaani yali akola bubi nga tewali amukuba ku mukono. Yesu yagamba abansooka abo bonna baali banyazi era nga babbi. Yesu yayogera nti abaamusooka baali banyazi baali babbi kyebava tebasobola kikola. Yesu n'alabisibwa n'abyekolera. Tusituse mu mulembe gwaffe tumalewo ebikolwa bya sitaani. Jonna abasomedde ekyawandiikibwa mulabye Museveni ng'agamba mbu ali mu 1920 gye kansooka ensimbewa wakati. Eggulo n'abasomedde ekyawandiikibwa era bannanga omuntu atasoma Bayibuli oyina ekizibu ku mutwe naawe. Essula ya 27 ey'olubereberye. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana we omubereberye n'amugamba nti mwana wange, n'amugamba nti nze nzuuno, n'ayogera nti laba nno. Isaaka ng'akuze nga ne byayogera tebikwatagana 1925 to 1936 31 32 1936 mbu Isaaka ategekera abaana be successor yamaliriza agitadde ebbali, ayagala kuwa Esawo okwekananga Yakobo akitutte nga n'amaaso gayimbadde takyasobola n'okuyinza n'atayinza kulaba. I want to thank the NRM members for again showing trust in me and electing me as the NRM chairperson for the period 1931 and also for the flag bearer ensituka y'olulimi for the period 1926-1931. Ebinywa byakamwa movement yabyo giraba discussed in our inner organs. But before I talk about the future, I hope nobody will accuse the Electoral Commission for campaigning for me. When they selected this site, Museveni olunaku lumu ojja kunyumiza Janet nga bwe weebase ne Nabbanja. Teekawo abiri. Sigwa yendeguza. Olunaku lumu ojja kugenda ewa Janet omunyumize by'obadde okola ne supiika. Olaba obuulidde eggwanga nti Electoral Commission ekukampeyingira. Olunaku lumu ojja kunyumiza Janet gundi by'okoze gy'obadde. Tokuba ku ssimu yange. Olabye Bayibuli bwe tutuukirirako nga n'amaaso gayimbadde. Gwe tukukwasa future yaffe gwe okakasa never. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani. Generation yaffe yegenda okutereeza Uganda era akalulu ke tuliko awo we kali. Bw'olaba omuntu yenna agamba mbu avudde mu byobufuzi eby'omulembe guno ng'omanya ali ne Museveni. Gwe bw'olaba munnaddiini agamba mbu ye abivudde ate ofunda ne Bujingo eyatulaze sayidi. Ate Bujingo ye muwagira. Ye bw'atyo bw'abiraba. Interest ze ziri awo. Naye mwabeekwese muli babi mmwe kizibu kya ggwanga Uganda. Muli kizibu kya ggwanga Uganda.
nzizeeyo mu Peter wano mbadde mbalaga Isaaka bwe yatabulatabula succession n'olwaleero enkayana eziri mu Middle East. Ekyo kye kimu ku nsonga awo we baawabira awo baali bakyali batono. Bayibuli egamba bw'onoosoma essuula eya 24 Mukama yamugamba oyina amawanga 2 galwanagana. Amawanga aga era abo abaana baavaamu amawanga n'ogattako eggwanga eryava mu Kadaama erya Isimayiri n'ogattako amawanga agaava mu Ketura. Kubanga Mukama yagamba Ibulayimu nti abaana abali muggwe ng'amugamba nti ye yennyini ensi ebika byonna n'ensi zonna mwe zigenda okuweebwa omukisa. Buli mwana eyava mu Ibulayimu yakola eggwanga. Ne Midiyaani eyabonyaabonya ennyo Isirayiri ebbanga eddene, Midiyaani mutabani wa Ibulayimu yamuzaala mu Ketura. Isimayiri yavaamu eggwanga. Isaaka ne Esawu, Isaaka ye yavaamu Yakobo, Yakobo n'avaamu Isirayiri ebika 12. Esawu naye n'agenda awasa ate wa Isimayiri n'awasa n'abakazi awo abalala nabo n'abazaalamu abaana. Buli mwana bonna beebo bolaba Middle East yonna nga bw'ogiraba. Nzizeeyo mu kitabo kya 1 John chapter 3 verse 7. Essula eyokusatu tamutegeera abaana abato omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu ye mutuukirivu nga ye bw'ali omutuukirivu. Akola ekibi wa Setaani kubanga okuva ku lubereberye Setaani akola ebibi. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya Setaani. Buli muntu yenna yazaalibwa Katonda takola kibi kubanga ensigo ye ebeera mu ye, so tayinza kukola kibi kubanga yazaalibwa Katonda. Abantu abatukoze ebibi mu Uganda si bannayuganda. Ensigo ya Uganda nga yakuzaalirwamu ng'oyina ensigo ya Uganda tosobola kutemula munnayuganda muno. Alien sikini nakuwoni ng'olunaku lwe wavoola omusaalaba togenda kutereera paka lw'oliyingira ettaka mpozi wenenye. Era wano wempita okuddamu omanyi Katonda waffe alina ekisa. Jumba weesonyiwe omusaalaba weesonyiwe Yesu. Gwe simanyi bba waakola nnama kyansizo lwe ziriggwayo nawe tokuba ku simu yange. Nonywera enjaga ku musaalaba novoola Yesu n'omuvoola ojja kiwulira wassa omuntu owookubiri. Amateeka bwe gataatuwe bwenkanya public ejja kwewa obwenkanya. Nkiddamu ab'ebyokwerinda bwe batagaba bwenkanya public ejja kwewa obwenkanya. Alien skin olimba olina emmundu ojoga buli gwosanze gavumenti ekunoonya public n'etakunoonya. Abatukoze ebibi bw'ona obagoberera si bannayuganda kuba mu bo temuli nsigo ya bunnayuganda. Tewali kulumirirwa Uganda kyova olaba batemudde bannayuganda okuva lwe bajja kuba mu bo temuli mu nsigo eyo. Bayibuli egambye omuntu alina ensigo ya Katonda abeera atambula ng'alimu ensigo ya Katonda tasobola kukola bibi ebyo. Omuntu alimu ensigo ya Katonda alina ebintu byatasobola kukola. Omuntu alina omutima gwa Uganda. Toyinza kubeera mukulembeze wa Uganda myaka 40 nga bannayuganda bamaama bazaalira ku seminti. Tosobola kubeera mu buyinza myaka 40 ng'oli munnayuganda enguudo za Uganda ne zifaanana bwe zityo. Tosobola kubeera munnayuganda nobeera mu buyinza emyaka 40 nga sukulu fees wa buseere nga buli muzadde yeewererera omwana naye ate ng'emisolo wagyongeza. Olaba ne Falaawo yali omubi
Farawo yali omubi bw'amala okuloota ekirooto ky'emyaka 7 egy'ekyengera n'emyaka 7 egy'enjala. Farawo yakola bw'ati. Yusufu bw'amala omuvunulira ekirooto n'amubuulira ne solution tuzimba amawanika abantu baleetenga emmere 20% ey'emmere gy'abaakungudde tutereke emmere. Farawo yawa abantu emmere. Farawo yawa abantu emmere. Naye Museveni toyinaako kintu na kimu ky'oddiza Uganda. Farawo emyaka egyasooka yawa abantu emmere bulungi nnyo, n'abawa emmere ne balya emmere nga banonanone. Farawo yasevinga emmere mu buli tawuni, nga buli tawuni waliwo eggwanika ly'emmere, era we bagiteekanga we baginonanga. Kyamala kusukka nnyo nga officials be ne bamuwa amagezi ate atandika okugigulamu ettaka ly'abantu. Era Bayibuli egamba nti Farawo n'agula ensi yonna n'agyeddiza. Naye Museveni n'akalungi akaali mu Farawo takalina, kubanga Museveni ye okuva lwe yajja tatuddizangako. Yajja ne mission yakubba Uganda, yajja ne mission yakutta bannayuganda. Era kati basomba Abanyarwanda babaleeta mu Uganda. Abanyarwanda bamanyi bye tutamanyi. Okimanyi nti ebuyiga waliyo amafuta? Abantu bebuyiga mukimanyi nti ebuyiga waliyo amafuta? Akakabano gundi eyo eyakabano ku district empigi tebakalabangako. Tebamanyi na bo balaba bulabi mbuno oluguudo olugenda kuyita wano simanyi. Tebamanyi na kumanya nti ebuyiga waliyo amafuta, naye Abanyarwanda bakimanyi. Bayibuli egambye ensigo erina okukubeeramu munda. Museveni munda muye temuli mu nsigo ya Bannayuganda, era talina kyalumirwa Uganda. Mpaayo sekita emu eri obulungi. Amagye gakaaba, abasawo bakaaba, bannamateeka bakaaba, bonna tewali atakaaba, abasomesa bakaaba. Ani atakaaba ng'oggyeko Omunyarwanda Manerenda? Bannaddiini bakaaba, battibwa enkya n'eggulo. Sheka bamukubya amasasi, sheka bamukubya amasasi, sheka bamukubya amasasi, sheka bamukubya amasasi. Ani atakaaba mu ggwanga Uganda? Mpaayo sekita emu nga Museveni yagitereeza. Olaba ne ministry eza service delivery nazo tezina kyezikoze. Nolaba kino Katumba Wamala enguudo zimulemye, bannange mukuume emirembe, mukuume emirembe. Muwalawo bamutira mu kwekalakaasa. Muwalawo bamutira mu kwekalakaasa. Kukina abaana ba Katonda n'abaana ba Setaani kwe balabikira. Buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda, newakubadde atayagala muganda we. Ku nkola y'ebintu we tulabira omwana wa Katonda n'owa Setaani. Ku service delivery we tulabira omukulembeze omulungi akolera eggwanga Uganda. Agambye mbu Nabbanja akwasaganye ebintu by'amalwaliro ago. Omwana nga bwamubuuziza ekibuuzo. Ekisanja kya 2016-2021 Nabbanja yali State Minister for Health. Yazimba amalwaliro ameka? Nabbanja yali Minister wa byabulamu. Yava ku kyabyabulamu okubeera Prime Minister. Yazimba amalwaliro ameka? Budget yegundi eyo ey'emyaka egyo gyonna nga Minister wa gundi yakola ki? Katulalo ye Minister wa Business, simanyi of Government Business. Mukyala muzadde. Obeera otya Saba Minister ng'oli mukyala, amalwaliro ga Uganda ne gatunula bwe gatyo. Bakyala banno ne bazaalira ku mbalaza. Okakasa olinamu empeke n'ensigo ey'Obunnayuganda. Mubeera mutya nga Speaker mukyala, Vice President mukyala, Saba Minister mukyala,
abantu basatu abanene mu ggwanga nga muli bakyala abawala ne babatwala e Dubai okubapama mu kamwa ne babategekera pate yakubapama mu kamwa nga muli bakyala muli bazadde muli bannayuganda. Shira Gashumba n'asomba nga abawala abannayuganda n'abatunda gendo labe sex scandal ya sex trade temulimu munyarwanda. Abanyarwanda bo be ba boss baba batunda butunzi bo tebetunda mu ebyo. Gendo laba abaana bonna be bapamye mu kamwa. Gendo laba